Oluvannyuma la polisi mu Kampala n'emiriraano okakasa omuwendo gw'abantu bafiiridde mu nsindikagano eyabadde ku Freedom City ng'ennaku z'omwezi asatu muno mu Desemba mu kiro ekyayingiza abantu omwaka omuggya 2023 okunoonyereza okulala okukoleddwa okuzuula ekituufu ekyavuddeko akabasa. Kizuuse nti wabaddewo okugala emiryango egiwerako mu kifo kino ekyawaliriza abantu okufulumira mu mulyango ogumu. Omwogezi wa polisi mu ggwanga Fred Ennang ategeeza bannamawulire mu Kampala ku kitebe kya polisi ekikulu Ennaggulu nti wakati mu kulambula ekifo kino kyazuuliddwa nti emiryango nti ekifo kirina emiryango mingi kyokka nti gyonna gyaggalwa olw'abategesa okwewala abantu abaagala okuyingira nga tebasasudde ensimbi. Fred Ennang agambye nti wakyaliwo okwetegereza ekifo kino okugenda mu maaso okwongera okukunganya obujulizi ku njega eno mwafiiridde abantu. Ebyo nga bikyali awo, poliisi ekawempe erika abasajja baayo babiri beekutte nga bano we balanga kuva ku mirimu gyabwe ne basalawo okuwerekera omusajja Nsubuga Richard omutuuze mu bitundu by'Empigi. Yabadde agenze okutiisatiisa kitaawe olw'okugaana okumuwa omugabo gwe ng'akyali mulamu. Mu kiseera kino tukutuusaako omwogezi wa poliisi y'eggwanga Fred Ennang ng'atangaza ku byavudde mu kunoonyereza ku bye baakazuulawo ku njega eyagudde ku Freedom City mu bitundu by'e Namasuba. Mukuwa promoter Abe Msinguzi mukumukuliyaringa okuteka o concert eno a police ekatwe yasobola okulambula wawe yali hole eno Freedom City mwe yali agenda okuteka concert era ne basanga nga mulimu enzige ziwerako enzige endala nnya ezaali zisoboseza abantu okuyingira n'okufuluma nga balina abakuumi ku nzige ezo ne police ziize ebikola eby'obutujju eyali egenda okulaba engeri gye batulisaamu ebiriroliro nayo yasobola okukola okulambula ekitundu ekyo ne basanga nti okutulisa kw'ebiriroliro tebulina buzibu. Obuzibu bwava nti abategesi baayagala nnyo okuziiza ebikolwa by'abantu abatasasudde oba abatalina ssente okugezaako okuyingira nga tebasasudde baggalawo ziri enzigi endala nnya ne balekawo just olu jirumo. Ngebule nakubirizo okutuuka ku kisaka ate kya Nnaabagereka ekyagatonya 2023 okuyoyota ekifo wagenda okubangulirwa abaana enteekateeka zijjiddwako engalo era buli kimu ekyetaagisa kimaze okuteekebwawo. Ntulume Johnson Sontebe w'ekisaakaate eky'omwaka guno asabye abazadde okuweereza abaana mu kisaakaate kino basobole okusomesebwa byonna ebikwata ku nnono n'obuwangwa bwabwe n'ebirala ebidda ku Muganda kubanga buli kimu kiwedde okuteekebwateekebwa. Omukungu alese empologoma ezinsagisiza zesirabanga ku nga tutegeeza nti essomero lino liri ku musingi gwa Bwakabaka ddala. Zaddewo empologoma bbiri ezabika ddala obulungi nga ziriko n'abambowa oludda olulala abakuumya ddala empologoma okuggyayo ekitiibwa kya Bwakabaka bwa Buganda nti bulijjo empologoma ekuuma bukuumwa. Tukimanyi bulungi maama Nnaabagereka w'abeera ne Ssaabasajja Kabaka abeerawo. Tukubiriza abantu nti mujje mulabe enteekateeka z'Obwakabaka bwe zifaanana, mujje mulabe obwasseruganda, mujje mulabe obumu, embeera zonna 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 zitambule ddala bulungi. Empologoma ziteekeddwawo wano bbiri ku kizimbe kya administration, ekizimbe kirabika bulungi, abantu basanyufu nnyo, abantu bali mu kuziya mazina olw'okwetegekera ekisaakaate. Ekisaakaate ekyakatonya 2023 kigenda kukulungula ennaku 16 era kigenda kutandika ku lwokuna luno nga kigenda kubumbujira ku ssomero lya Muza High School Kabembe Mukono Omusaza Kyaggwe. Ekisaakaate eky'omulundi guno kigenda kutambulizibwa ku mulamwa ogugamba nti okutuukiza obusobozi obukusike ku lw'ebyenkulaakulana. Omwepisikoopi ow'essaza ly'Ekereziya Katoliki ery'e Masaka Kitaffe Severus Jjumba ayogedde ku bigenda okusookerwako mu kaweefube w'okulaakulanya Lutikko y'ekitovu. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja k'atuwa ebisingawo. Omwepisikoopi w'essaza ly'e Masaka Kitaffe Mukatonda Bishop Severus Jjumba atongoza ekibiina ekituumiddwa Cathedral Foundation Masaka Diocese ng'abali mu kibiina kino beetemye
omutemwa gw'ensimbi ze banaawangayo omulundi gumu buli mwaka. Bwabadde atongoza ekibiina kino omwepiskopi Jumba era nga ye muyima oba petroni waakyo, agambye nti ensimbi zonna ezinaaweebwangayo bammemba b'ekibiina kino zijja kukolanga ku byetaago bya Lutikko byokka. N'agamba nti Lutikko eno erina okutuukana n'omutindo gwa site, nga n'ekigenda okusookerwako kwe kuzimba kaabuyonjo ez'amazzi ku Lutikko. N'agamba nti abatazirina eka bajja kuziyigira wano ku Lutikko okuzikozesa. Baabezenga kumpi 13 ne bajja wano, buli omu n'agamba nti nja kubeera mu kibiina kino omwaka, buli mwaka nsobola okufissa akasente bwe kati. Akasente kano kajja genanga ku byetaago bya kasidro byokka, sibiri moja saza mirala gyonna. Wabula omuntu kawaayo amanye nti akoze okwefiisa sacrifice, awaddeyo ekitambiro kyekyo nga kigenda ku byetaagisa okukuuma kathidro yaffe ng'etumbuddwa okutuuka ku mutindo site, ate ng'esaanira okubeera ekitebe ekyessaza lino lye tuyita bulijjo eggundiivu ery'e Masaka. Mu kutongoza ekibiina kino ki Cathedral Foundation Masaka Diocese, obukadde bw'ensimbi ezisobye mu 18 ze zisondeddwa mu mpeke mu kwetema nga zeegasse ku zaasooka okuweebwayo eziwera obukadde 6 n'okusoba, nga mu bawaddeyo kuliko omulangira Nakibinge obukadde 10, akulira oludda oluwabula gavumenti Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba obukadde 3, omubaka wa Masaka City omukyala Juliet Kakande Nakabuye obukadde 2, omubaka James Kakooza obukadde 5, omubaka Fortunate Rose Nantongo obukadde 2, omulongo Kizza wa Bugolobiro yo Suits obukadde 5, mwami Yiga wa Steel and Tube obukadde 10 wamu n'abalala. Omwanika w'ekibiina kino era nga ye mwanika w'essaza Father Anselm Semwogerere. Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo kugana omulamuzi alondeddwa okuwulira omusango gwo, bw'oba oteebereza nti ayinza obutakuwa bwenkanya nga munnamateeka Matovu Musa Kimirante bw'annyonnyola. Singa omuntu yenna agenda mu kkooti okufuna obwenkanya oba muwaabi oba muwawaabirwa, n'akizuula nti omulamuzi gwe bawadde okuwulira ensonga ze mu mbeera emu oba endala tasobola muwa bwenkanya, obanga alina okwemulugunya okw'enjawulo eri omulamuzi oyo, okugeza nti omulamuzi oyo wa luganda oba alina oluganda olw'olwatu oba olukusike eri omuwaabi oba muwawaabirwa, nti oba omulamuzi oyo ali mu nsonga zaabwe yali awuliddeko ku musango gwe gumu ku kkooti eya wansi, asobola okuwandiikira omulamuzi oyo ng'amusaba adde ebbali asaseetuke omusango gwe weebwe omulamuzi omulala. Era ng'asinziira mu kawaayiro namba 7 akalucyuza obujulizi officers directions, asobola okusaba omulamuzi oyo n'ava mu nsonga ze, ensonga ze ne ziweebwe omulamuzi omulala. Omwami wa Kabaka w'essaza Busiro Ssebwana Kyawuzuperu Kisiriiza asabye abantu baatwala mu ssaza Busiro okwongera amaanyi mu kukuuma obumu n'okutereka mu Busiro CBS Pewosa Sako. Ssaabasajja Kabaka Empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenamutebi II yasiima n'atandikawo CBS Pewosa n'ekigendererwa eky'okukulaakulanya abantu be ng'abayita mu kutereka okwegatta wamu n'obulimi n'obulunzi, era ng'enkola eno evuddemu ebibala bingi omuli ne CBS ne Busiro CBS Pewosa Sako nga yeyessaza Busiro. Ssebwana Kyawuzuperu Kisiriiza yeeyanisa nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka eno, agambye nti eyambye nnyo abantu okwekulaakulanya nga bayita mu kwewola n'okutereka. Tubasaba omwaka guno bannabusiro mwenna mujumbire nnyo enteekateeka ya CBS Pewosa, kubanga gwe kkubo zigenda okuyitamu okubeera nga tufuna era nga tugaggawala. Ssaabasajja Kabaka atusabye tweyunire nnyo enteekateeka zino eza Sako, naddala ffe bannabusiro tulina omukisa nti tulina CBS Pewosa era tugyeyambise nnyo. Omwaka guno omuntu yenna yenna ayagala okubeera ng'akulaakulana ayina okusevinga, ate era mu kusevinga okwo asobole okubeera nga afuna ssente esobola okuinvestinga. N'olw'ensonga eyo nkubiriza bannabusiro mwenna mwenna okwenyikira ennyo mu nteekateeka ya CBS Pewosa Busiro, musobole okubeera nga mugiyingira, musobole okubeera nga omwaka guno tubako ne muntu kyayinza okugamba yeekoledde ng'ayise mu kusevinga.
akulira busiro CBS pewosa sako na Nyazi Morini agamye nti omwaka guno esira bagenda kuliteeka nnyo ku kubangula abantu ba Kabaka ku ngeri y'okusigamu ensimbi n'okwewola basobole okwekulaakulanya. Tubasuubiza bammemba baffe abali mu kibiina kya busiro CBS pewosa sako nti tugenda kwongera okutumbula emisomo gy'okusiga ensimbi n'engeri y'okuterekamu ssente mu bammemba baffe basobole okwekulaakulanya n'okugenda maaso. Tusuubiza nti nno tugenda kwongera okutalaga ebitundu bya busiro nga twongera okunga bammemba okweyunga ku kibiina kyaffe nga bw'eri enkola nti nno bammemba buli we beeyongera ekibiina kiba kikula. Twongera okukubiriza bammemba baffe nti era tukyagenda maaso n'okutereka ensimbi n'okwewola okutereka. Tulina enkola zaffe eza digito tuyite mobile banking, osobola okutereka ng'okozesa essimu yo ate era osobola okugyayo ne ssente zo ng'okozesa essimu yo. Ssentebe w'eggombolola y'eBuloomu mu disitulikiti y'e Butambala Salongo John Kasozi yasabye gavumenti erowooze ennyo ku nsonga y'okutumbula obujjanjabi bw'abakadde buli mu mwaka guno ng'eyongera okuteeka mu malwaliro eddagala erijjanjaba endwadde ez'abakadde. Salongo John Kasozi agambye nti abakadde bangi mu byalo ekisinga okubatta ebbula ly'eddagala erijjanjaba endwadde ezisinga okubakosa naddala puleesa, sukaali n'emigongo egitawona n'ebirwadde ebirala bingi. Bino Ssentebe Kasozi abyogeddayo zayoza namwandu Nakazi Virigo okweza emyaka 89 n'asaba gavumenti ekyuseemu ku ngeri gy'egabamu ensimbi ez'abakadde kubanga bangi tebazifuna abazibalyako. Ye namwandu Nakazi Virigo asabye abazadde okukuliza abaana mu mpisa ate babaweerera awatali kwekwasa bbula lya nsimbi ne yeebaza abaana n'abazzukulu abamutegekedde akabaga. Beebaza ate era abaana bange mbeebaza mwaka ensusso kubanga baakulidde ate bali bumu tebaawukanye baana bange ne mbaliraga bali bumu. Abaana n'abazzukulu ba Nakazi nga bakulembeddwamu Pawuzi wa Kyambadde, Lule David Namuyanja, Christine n'abalala basabye abaana okufaayo nnyo eri bakadde baabwe nga bakyali balamu. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Dr. Yasini Sachide anyonyola kubiretera omuntu okufuna akamunguluze. Ensonga za kamunguluze zeetoloolera ku musaayi. Bwe njogera ku musaayi njogera ku volume yaagwo oba obungi bwagwo, njogera ku butafaali obubeeramu, njogera ku misuwa egitambuza omusaayi ogwo okuguggya mu bitundu ebimu okubizza mu bitundu ebirala, njogera ku mutima gwennyininnyini ogukuba omusaayi ogwo okubeera okutambuza mu bitundu eby'enjawulo. Bw'ofuna kamunguluze ebiseera ebisinga ng'avudde ku musaayi, kitegeeza nti omusaayi tegutambula bulungi kimala kutuuka ku mutwe waggulu oba ku bwongo, kikuleetera okubeera ne kamunguluze. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo, era gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. President w'ekibiina ekitwala emizannyo gy'Olympics mu Uganda ekya Uganda Olympics Committee, Donald Rukare akinoganyizza nti mu kweteekerateekera emizannyo egy'Olympics egy'omwaka ogujja 2024 bagenda kusoosowaza nnyo enkolagana yaabwe n'ebibiina by'emizannyo okusobola okufuna obuwanguzi obutabangawo. Gye buvuddeko, Uganda Olympics Committee yategeeza nti emu ku bigendererwa byabwe kwe kwongera ku mutindo gw'abazannyi Uganda beetwala mu mpaka za Olympics okusinga ku bazannyi beyatwala mu mpaka ezasembayo mu Japan nga baali 2005. Donald Rukare agambye nti okutuukiriza kino bateekeddwa okukolagana obulungi n'ebibiina by'emizannyo ebibawa abazannyi bano era n'okubayisa mu mitendera egisaanidde okusobola okuvuganya obulungi ku mutendera gw'ensi yonna. Abazannyi 2005 Uganda beetwala mu mpaka za Olympics e Japan baali bangi beyatwalayo okuva lwe yasemba okutwala abangi mu 1984 nga yabatwala mu Amerika nga kulu baali 2006, kyokka nga Uganda lwe yasinga okutwala abazannyi abangi mu mpaka ezo
zali mpaka zali kumuenda savu mwebili nga zali bujirimani kolo bali azatumba satu mpaka ezidako mchibuga parie cha Bufalansa. Uganda yagala kutwala abazanyi asatumba tano okusinga kubonabe yali etute banafe ama uli dagesa weno weka tubika genze sigala nafe ku CBS FM yo bujajja. Nze Joshua Msasi zinsubuga agunde gundo mtirega.